zo njagala embeera zo Florence. Mami se Aziza Azion. Happy birthday baby eyakuziza amazali w'eggulo yabadde bamuyitani? Bamuyita Denin Zoha Mukisa. Denin. Yes, Zoha Mukisa. Okay. Happy birthday to you baby Zenin. Denin. Yes. Okay. Amazalibwa amalungi okuva mami ne daddy. Keka first born, keka last born, kekali awo wakati ke. Sofa keka last born. Ogenda koza. Nkwagadde. Sofa keka last born. Abere yonga atumanyi nti tulina okunkiti. Kitegedde? Sofa awo tukyayimiridde. Ate ba celebrities mu COVID ono tabayisiza bubi n'akatono. Bwe tuba tuzze eri mu family. Muziwadde obudde abadde tebannaba kufuna bubebi babufunye. Kale kwegamba. Nze nkyali awo era. Awo wendi awo. Awo kyali. Kati tugi. Naye nga yo family eri etya? Family nnungi terina tabu. Bali bulungi? Alhamdulillah tebalina tabu balungi. Weewaawo nsanyusa okulaba nate. Nze nsinze mukwano. Oli bulungi Azizi? Ndestede. Tubulanganya akaba. Tegiwera. Kati tususa naawe. Florence myaka mingi. Ja COVID gyokka 2019 twali ffenna. Twali tu premiering oba luyimba ki sijjukira nakujjukira. Era twali ffenna. Maybe oba yali sweet wakati sijjukira. Sweet wakati yes. Gwe twali tu premiering. Ogenda kumbuliza kuba tulaba. Abatulaba amanya n'eddoboozi Aziza Azion mbalamusizzaako mwenna mugyebale gye mutusizaako engalo n'abataddeko obwongo manyi waliwo abagituusaako engalo n'ababeerawo ate abagiteekako obwongo oba bakozesa bwongo yes mwenna mugyebaleko muli ku BBS telefayina yaffe amanya n'eddoboozi azinoonya aziwenja zigga. Okay. Batutekamu ensimbi mu programu eno be bannaffe aba Screen Guard abatukolera sanitizer tulina okusigala nga tusanitizinga banange temugamba mbu nedda yakendedde tulekeraawo nedda tusigale nga tusanitizinga ate bannaffe aba Screen Guard ne batwongera n'okutukubiriza genda ogule sanitizer wa Screen Guard oteeke waka oteeke gy'okolera buli wamu w'osobola w'omanye nti obeerawo ateekawo sanitizer wa Screen Guard naba mu ngalo zitukule twewa amabanga social distance twambale maski kale mu mbeera eyo tujja kusobola okubeera nga tulwanyisa COVID-19. Bazizi baba tebaddemu bakuba endongo. Bannange kituufu missinga stage kyo ky'ekyamazima ate ne bafaanizi baffe bambi batumisinga babeere bagamba kale bannange njagala aginkubiremu kawo live gwekyo nabeerangawo nenga ne kati Azizi ku music egwalina omulungi obuyimba obwedde bwatudigizanga obwo ne tujja mbuno wakati nakola ki concert ku Serena agenda kufuna sente. By the way wali tolimbye in fact gino emyaka ebiri gyankolamu bubi kuba nali njagala kukola Aziza Azion at 10 years. I know. Kubanga bafanzi bange bagimisinga okugifuna. So COVID n'atusalako emyaka ebiri. In fact nalina akakoma okuva e UK nga kyekindi mu mutwe nga ye program gye tugenda okukola Aziza Azion at 10. One decade show. Bafanzi bagimanja bambi. Ate nga totera kola concert by the way. Totera kola concert kitegeeza eno bwe yandibadde ze bafanzi twandibadde banja abajja okubira. Naye inshallah tumanyi sawa yonna Allah ajja kukkiriza bino biggwe. Nga tukyali balamu era endongo nja kugiba kuba Aziza Azion ku myaka 10 mulina okujja ne mu supporting nga wonawe munagiwulira nawe batutera bwe wati ekigenda okubeera mu myaka gino ebiri nga muli wansi temu microphone teziri mu ngalo kanambe bwe ntyo tulabye artist ab'enjawulo bavuddeyo titi akola paani Stabua Natora ali mabu butiko n'abayimbi abalala nalabika babitusa bagenze mu wine balina ebakola Azizi abadde kakiye Azizi gino emyaka ebiri engeri gye gimukosezzaamu abadde agezaako kutakula bwongo kulaba nga azzaako kipya kiddako musically nze sibaddemu ebyo birala just mbadde ndi mu kutakula bwongo era kyemmanyi by next year obwavu tebukulumye ennyo nga tolina walala wooyiyiza oba wali wategekategeka dda owa ebukukyunyamu naye kati nga ffe abatamanyidde nnyo bintu byakusabiriza obeerawo engeri gy'osurvivingamu ku lwa Katonda naye bagamba Azizi alina amayumba mangi eyo makindi eyo yali yazimba banga Azizi alina amayumba mangi eyo okumanya mangi osalako na busazi noga kati mwamirule paka lasti kankuguzeeko wano gano gasigalewo Never nage na pija ine bigambo. Anyways,
bwe bintu bibaamu mu bulamu bitambuza ngeri gy'osobola okusurvivinga mu bitegeera si byangu naye nga tubeerayo mpolampola. Obeerayo mpolampola. Nze musically mbadde ndi mu kuwandiika era next year ndowooza oba mu mwaka nga gwakatandika ngenda ku releasing album yange ejja kubeerako ennyimba 20. So far okyali mu process ya kugikola oba yawedde ennyimba zawedde nabadde njagala nakuteekako obanga 30 naye bannange ne baŋŋamba nti ate oba okisussizza mbaga kale tuteekeko ezo ezimu kuzituko zifulumye mu kaseera kano zezimu kuziriko oba eziriko tekunaba kufulumako tezinaba kufuluma zino ezifulume teziriiko zonna era tusuubire mpyanjerere mulimu nezikolabo tuzisuubire yes ne baani tuyinayoko ku Banyarwanda tujja kumikisingamuko ku Banyarwanda wano tuyinayoko ku Papa Moyi Moses Matov owa Frego Band n'abalala mpolampola tujja kuba tubabanjulira twagala tekubisabukululanyo twagala ebintu bibiri surprise tubadde n'emboozi ezigenda round mu industry waliwo ez'eggulu waliwo eza associations ez'enjawulo kikinga osekeredde sinnamalayo eggulu baatugamba buli artist alina ehit 5 nga bwe ntula wansi n'embala ezaaziizi ziyitamu n'enkoowa n'okukoowa eyali akwata kuli eggulu mu association ey'aba superstar naye sijjukira kulengerako kirabika nze munnange ndabika siri superstar wali olinda kukuyita of course sikulinda kumpita naye ffe nga ffe oba ku side yange nze nina ebintu byensalawo oba nsigala nga mbeera mu mbeera y'okunyigirizibwa naye ng'ate ekina kyekinyamba mu career yange ekyo nkikola kubanga kyatuuka ekiseera nga ekigambo kye bayita ggulu nga kiringa kivumo okitegeera so nze engeri ginako nkyalenga nti kati nsazeewo okudda ku sayidi eno ebisigadde byonna ebikwatagana naani oba njagala ku sayidi ya teri kulaba nnyo mu nkuŋŋaana ne kadi wafuna eya nuupu mu nkuŋŋaana wamma atera okukula